bagenda okukola endagaano ey'enkolagana wakati wa Uganda Muslim Supreme Council ne gavumenti ya Saudi Arabia. Si kyangu nno bw'oba okitunulidde n'amaaso go, si kyangu kubanga UMSC organization katono nnyo kali wano mu Uganda naye kakola endagaano ne gavumenti nnamba. Gwe mu diplomasi y'ensi yonna wakisangawa kuba gavumenti zikola endagaano na zi gavumenti zine waazo. Wakiri Uganda yani kolaganye ne Saudi Arabia. Naye so saati katongole mu Uganda. So si katongole mu Uganda. Kakati naawe onookola katongole ko kano ka kibula nga naawe ogenda okola endagaano nabali. Kati awo manya sayansi ali awo. Era abantu abatabimanyi balowooza nti ndowooza bwe ebyo birina okubeera. No. Si bwe birina okubeera. Si buli ali eyo waggulu agenda. Si bwe kiri. Era byamala kwetooloola ne biyingiramu ne gavumenti eyaffe ne wano objection ku agreement eyo. Ani agenza okugikola nti Mufti wa Uganda. Mufti wa Uganda ali ku level ki oyo wansi yonna. No objection. Mukole endagaano naye. Mugende. Okay. Kakati oyo mufti nga tudda ku bire nga ali tusigala tubiyita simanyani sirasi ekyo tukikyuse tukitume ndozolaba bitwanguyirire ene waffe nabo bitume ebyabwe nabo batume ewaabwe. Okay. Yes. Mwana waffe ebintu byakwebereramu enensi bw'otebereramu n'oleka abalala bakubeereremu ekuleka. Kakati endagaano eyo bannaye yalimu ebintu bingi nnyo kyenjagala okumaliriza nakyo. Ekisookera ddala yalimu okubeera nti okutambuza enjiri y'obusiraamu tujja kuyambagananga ne Saudi Arabia kubanga obusiraamu njiri abantu bamanye Katonda waabwe, abantu basome obusiraamu babutegeere mu bulambulukufu. Aweetaaga kati essomero nga wano nga weetaagamu omukono guli omuwanvu nga bannaffe bateekeramu omukono omuwanvu. Jjukira nti mulimu ne bannayuganda bagende bakolengako ku umura ne hijja kubanga gye bali kakati nga amiri n'omuleka wano ogwo mwaka n'ogwokubiri n'ogwokusatu. Yes. Twamulabayo naye yagenda. Era ssebo bye njogerako nsi naliwo nga witness. Kakati bwebukeera ku makya. Yes. Bwebukeera ku makya ne tufuna chance ey'okutambulirako mu bire tugende tukole umura. Ab'Embale, Kotido. Wakati regions alhamdulillah tulina 10. Mbarara. Tulina regions 10. Okay. Tulina Eastern. Tulina Northeastern. Tulina Northern. Yes. Tulina West Nile. Tulina West Buganda. Yes. East Buganda. Busoga. Yes. Bunyorotoro. Ankole Kigezi. N'esembayo yakumeka. Ezo nyogedde mwenda. Ati tulina ne West Uganda. Yes. There's 10. Kati ku agreement yakolebwa nti ne umura tujja kubawanga ku chance ne hijja tubawanga ku chance mugende mukole nga regions zijibwamu amiri nagwere agolwamu Eastern. Ate Kotido mu North Eastern tujja yani ngeyo batuweereza kuba gye bali ba regional assistant
to the mufti. Okay. Ate mu abali mu West Buganda nga naye bajjayo. Ate mu abali mu West Buganda nga naye bagira ki? Bajja. Ate abebusoga. Sorry tulina ne Kampala region. Kampala region. Yes. Okay. Wandabika West Buganda ngize mirundi ebiri. Yes, tulina ne Kampala region. Kati ekyo kijja kuyamba mu regions. Okay. Era aba regional assistants bibajja otuyambako ku nsonga eyo. Ne hijja bwetyo. Kitandika ddi kino? Kyatandika. Yes. Okay. Kyatandika. Endagaano te expiring. Eri automatic. Ya myaka 5 bwe giggwanko ngate efuna renewal. Okay. Eri automatic. Okay. Kuba tuli bantu bakulu. Ngate oddamu ate tuddemu tusaininga bupya. No, automatically. Automatically. Okay. Mulimu okukola Quran competition. Ku international level. Era bujja kukeera ku makya nga Uganda Muslim Supreme Council ereese empaka za Quran wano mu Uganda. Ku level yansi yonna. Baleete abasomi ba Quran ab'oku ntikko okuva Egypt, okuva Saudi Arabia, okuva Malaysia, okuva Indonesia bajja wano Uganda. Ndowooza biraba. Ate guno guba mudidi gwa nsimbi. Nze nkubulira kinjera nja kubulira nga gwe bimanyi. Kakati bwe bagamba nti Quran competition. Wano gwe wa FM oba ofunyemu. Gwe omanyi kye bitegeeza. Nanga ayina amayumba wali eri Yesu. Ndowooza biraba. N'emmere ndiisa. Era obuzibu nti Mbale eyinza okufiirwa chance eyo. Kuba kakati abo ono basuzaawa. Olina hoteeri ezimala. Dokita. Kyembuuza. Olina hoteeri ezimala. Kuba abantu ababeera mu Quran competition, international Quran competition. Si yonna. Kubamu akafaananyi nga abantu baziringa 1,000. Ogenda basuzaawa. Kataba wano bonagenda. Ndowooza biraba. Kati balina kulonda ate ogufa ogulimukko ebisula ebiwera. Kati ekyo kirimu agreement. Okay. Mu birala ebiri mu agreement. Mu birala ebiri mu ki? Mu agreement. Scholarships. Wallahi. Kale bw'oyogera ku scholarship oyinza okulowooza nti bali be bajja okujja wano mu IUI tubawe scholarship. Bali Abasaudiya bajja wano ffe tubawe scholarship. Oyinza okulowooza nti ekyo kiyinza okubeerawo. Tuli bagamba scholarship. Gw'oli obubi otalina w'osomesereza bantu bo. Gwagenda okufuna scholarship. Ogenda eri. Oba osigale wano naye nga bali baziweereza wano. Bakusomesa. Bali balina upper hand. Balina lowa ki? Mu byaki? Mu byenfuna. Ekisembayo. Kubanga bingi naye kisinja kubimalayo olw'obudde. Ekisembayo nti agreement eyo yali recognizing Uganda Muslim Supreme Council nga a mother body ey'abasiraamu mu Uganda yonna. Okay. Okurecognizinga Uganda Muslim Supreme Council nga bagiricognizinga bebonayira. Government number gwali wane Uganda notagiricognizinga. Weekubiye wekka. Gwe wennyini weekubiye endobo. Gwe wennyini weesize enziro. Eri government ericognizinze yo MSC. Naye gwe. Gwani. Kale. Zenima muwajidi. Kale. Leko kugiricognizinga. Obango nofuna abanagira ki? Abana kuricognizinga. But that is a government. Ate tali nti government y'abantu. Si yakusabiriza. Eri government gitwale nti kyekibula ky'abasiraamu. Kuba ne Kamba be bagirabirira. Headquarter. Ne nabbi wagalamidde omuzikiti gwe bamuzimbira be bagulabirira. Kumpi n'obusiraamu buli muntu bw'atuuka yamanya nti wamma wano obusiraamu ewasibuka. Temuyinza kubeera ne baimamu babiri mu kitundu. Muzikiti gumu. Ndowooza olaba. N'ogaana okugoberera ono. N'olwekyo
eyo yebadde Islamic culture y'olwaleero ekwatagana ku bire. Twebaza Allah subhanahu wa ta'ala yatukolera ebire ate n'abitugondeza ne bibeera nga pamba tusobole okubiyitamu tugende tukole emigaso emirala egisigadde.